Mukama waffe yeebazibwe abooluganda. Haleluya, haleluya, atenderezebwe Mukama, aweebwe ekitiibwa. Haleluya. Abantu abasinga tulaba nti tetunnaba kuyiga butya bwe tusobola kukwasaganya ndowooza zaffe, era nga kino kibeerawo mu bulamu bw'abantu abasinga. N'olwekyo n'abasawo bano abakwasaganya eby'obwongo batusomesa busomesa butya bwe tuyinza kugezaako kubanga tukwasaganya endowooza zaffe, naye nga tebasobola kubanga batuukira ddala ku mirandira oba ku nkomerero yaakyo. Abooluganda, kino singa mba ntegedde kiki ekigambo kya Katonda kye kyogera ku ndwadde zino ez'obwongo, awo kiba kinnyamba okuba nga nsobola okufugira ddala endowooza zange okuviira ddala ku mirandira. Kubanga kuli kwagala kwa Katonda okuba nga nnina endowooza ennungi era entebenkevu. Okuggyako kino nga nkitegedde, nja kusigala nga nfugibwa endowooza zange akaseera konna. Era mu bulamu buli kaseera wajja kubeerawo lwe nja okuwulira ebirowoozo ebikyamu mu bulamu bwange, ate ebirowoozo bino ebikyamu bijja kuba nga byonoona obulamu bwange. Ky'ova olaba nti okusalawo era obuyinza obutuufu ddala mu bulamu bwaffe bujja nga nze naawe tuyize butya bwe tuba nga tufugamu endowooza zaffe. Haleluya, Mukama yeebazibwe. N'olwekyo kyonna kyonna oba omuntu yenna gwe mbeera neeriraanyizza asobola okuba nga akyusa butya bwe ndowooza oba butya bwe mpulira. Kubanga ow'oluganda, butya bwe mpulira oba butya bwe ndowooza, bwe ndowooza kindeetera okufuna butya bwe mpulira, ate butya bwe mpulira kindeetera okufuna butya bwe ŋŋenda okusalawo, ate ekyo kye nsalawo kijja kuba nga kireetera butya obulamu bwange bwe bugenda okutambulamu. Haleluya! N'olwekyo ow'oluganda, tulina okulaba nti tukola kusalawo nga tusinziira ku ndowooza zaffe enkyamu, endowooza ez'omubiri, kubanga endowooza enkyamu zireetera okusalawo okukyamu, ate okusalawo okukyamu kuno kuleetera kutuleetera okuba n'ebikolwa ebikyamu, ate bino ebikolwa ebikyamu bikyusa enneeyisa yaffe ne bireetera buli kimu mu bulamu bwaffe okuba nga kigenda mu kwonooneka, n'obulamu bwaffe bwe butyo ne bwonooneka. Mukama Katonda yeebazibwe. N'olwekyo ow'oluganda, tulina endowooza enkyamu, tulina n'endowooza ate ennungi, engolokofu, ennuŋŋamu esinziira ku kigambo kya Katonda. Y'ensonga lwaki Omukama Katonda agamba nti, Omwagalwa wange, nsaba nti osobole okukulaakulana mu buli kimu kyonna ky'okola, n'omubiri gwo gusobole okubeera omulamu, newankubadde nga mmanyi nti omwoyo gwo guli bulungi era gukulaakulana. N'olwekyo Bayibuli egamba butereevu nti omwoyo gwange gwe gusalawo butya obulamu bwange bwe bugenda okuba nga butambula. Era jjukira nti endowooza zange ziviira ddala mu mwoyo gwange. N'olwekyo butya obulamu bwange bwe bugenda okutambula kisinziira ku butya omwoyo gwange bwe guli. N'olwekyo omwoyo gwange bwe guba nga mulamu bulungi, nga gutambulira mu bwakatonda, ŋŋenda kubeera n'obulamu obulungi, ŋŋenda kubeera, ŋŋenda kuba nga nkulaakulana nga buli kimu mu by'ensimbi, mu, mu, mu maka gange, mu buli kimu kyonna, buli kimu nga kitambulira ku kkubo lya Katonda. Haleluya, ow'oluganda. N'olwekyo bwe mba nga nnina emirandira mu Kigambo kya Katonda, Ekigambo kya Katonda nsigo. Ekigambo kya Katonda nsigo ereeta ebirowoozo. Kaakati bwe mba nga ndi mu Kigambo kya Katonda, Ekigambo kya Katonda kireeta ensigo ereeta ebirowoozo eby'obwakatonda. N'olwekyo ebirowoozo bino eby'obwakatonda bijja kunsembeza kumpi n'Omukama. Naye mu ngeri y'emu, ebirowoozo ebitali bya bwakatonda, ebirowoozo eby'omubiri, ebirowoozo ebikyamu binsembereza ddala wala nnyo n'Omukama. Haleluya abooluganda! Ebirowoozo bino binzigya ku Mukama Katonda ne bintwala mu kuzikirira, ne bintwala mu kubonaabona, ne bintwala mu kuggwaawo. N'olwekyo omusingi gwange ogw'Obukristo tegugenda kuyimirira ku myaka emeka gye mmaze nga ŋŋenda mu Eklezia, oba myaka emeka gye mmaze mu bulokole, oba myaka emeka gye mmaze nga nsoma Bayibuli, wabula kigenda kusinziira ku butya bwe nsobola okufuga endowooza yange n'esigala nga eri mu bwakatonda. Haleluya! Bwe tusoma ebbaluwa ya Pawulo omutume gye yawandiikira Abalooma, Abaruumi mu mutwe ogw'omunaana akanyiriri ak'omukaaga agamba bw'ati, Kubanga okulowooza okw'omubiri kwe kufa, naye okulowooza okw'omwoyo bwe bulamu n'emirembe. Haleluya ow'oluganda! Okulowooza okw'omubiri si kusemberera kufa oba si kugenda mu kufa, wabula kufa. Era mu ngeri y'emu okulowooza okw'omwoyo si kusemberera bulamu na mirembe, wabula bwe bulamu n'emirembe. Haleluya ow'oluganda! N'olwekyo okubeera mu ndowooza ey'omwoyo oba okubeera mu ndowooza ey'omubiri kusalawo kwange ow'oluganda. Naye okubeera mu ndowooza ey'omubiri kitegeeza ki? Okubeera mu ndowooza ey'omubiri kitegeeza senses ziri ettaano ze tulina ez'omubiri. N'olwekyo singa endowooza yange eba ejjudde senses zino ettaano nga ze zikola mu bulamu bwange, nga ze zifuga obulamu bwange, kitegeeza nti nze olwo mba ndi mu bulamu obw'omubiri. Mba ndi mu ndowooza ey'omubiri. So Omukama yatuwa senses zino ettaano si kubanga zitufuga, so si kubanga zifuga obulamu bwaffe, naye okubanga zituyamba mu bulamu buno obw'omubiri, okubanga zituyamba okukola okusalawo okutuufu, nga zitulaga butya bwe tulina okutambuza obulamu bwaffe. Omukama yatuwa amaaso, okugeza singa tutwala ekyokulabirako, Omukama yampa amaaso nsobole okulaba. Teyampa maaso kusobola kwegomba bibi, kwegomba ebintu ebibi na kuntwala mu kukemebwa. Olaba omuntu nga ayambadde bw'ati n'ofuna ekirowoozo ekirala, awo amaaso gaba gakututte mu kukemebwa. Aleluya ow'oluganda, Kristo yeebazibwe. N'olwekyo ow'oluganda, Omukama Katonda yatuwa sense zino ettaano zisobole okutuyamba mu bulamu bwaffe obwa bulijjo, okubanga zituyamba mu bulamu bwaffe obw'omubiri. Naye singa sense zino ettaano zitutwala mu ndowooza enkyamu, ne zitutwala mu kukemebwa, ne zitutwala mu kutya, ne zibeera nga zifuga obulamu bwaffe, ne zituggya mu bulamu obwa Katonda, awo nno ate kino Omukama si kye yayagaliza okubanga tugenda mu maaso n'okufuna mu bulamu bwaffe. Y'ensonga lwaki Omukama Katonda Y'ensonga lwaki Omukama Katonda agamba nti abakkiriza batambula lwa kukkiriza so si lwa kulaba. Tubeerawo olw'okukkiriza so si ebyo bye tulaba bye tuyitamu mu bulamu bwaffe. Haleluya! N'olwekyo nsobola okuba nga ntambula lwa kulaba oba nga mbeerawo ku lw'ebyo bye ndabye, ekyo kiyinza obutabeera kizibu. Naye singa ate ntandika okuba nga obulamu bwange bufugibwa endowooza eyo, awo endowooza eyo n'ekontana n'ekigambo kya Katonda, awo ate mbeera mu buzibu bwa maanyi. Ekyokulabirako ow'oluganda nti Bayibuli bwe ngiraba n'amaaso gange ndaba nti kitabo, bwe ngikwatako n'engalo zange ndaba nti kitabo, bwe ngezaako okukitunuulira ndaba nga kitabo. N'olwekyo buli sensi yonna gye nnina muli munda mu nze ŋŋamba nti kino kitabo, buli ndowooza yange egamba nti kino kitabo. So ate bwe nkwata ekitabo kino ekiyitibwa Bayibuli ne nkibikkula ne nsoma ekyawandiikibwa, bw'ogenda mu Yokaana omutwe ogusooka akanyiriro ak'ekkumi n'obuna, kigamba nti Kigambo n'afuuka omuntu. Kaakati bwe ntandika okulowooza ku kitabo kino ne ŋŋamba, Aa, kino si kitabo, guno mubiri gwa Kristo, kubanga yafuuka omuntu. Naye nti ono Kristo yennyini, Kristo yennyini y'ali munda muno. Awo wabeerawo ate enjawulo nnene nnyo, kubanga bwe mba ŋŋamba nti kino si kitabo, ne ŋŋamba nti guno mubiri gwa Kristo, ono Kristo yennyini y'ali munda muno, ono Katonda yennyini, awo mba ntandika okufuna endowooza ey'omwoyo. Haleluya ow'oluganda, Mukama waffe yeebazibwe. Kaakati gye nkoma okubanga obulamu bwange bubeera mu ndowooza eno ey'omwoyo, nfuna obulamu obulungi obweyagaza, nfuna emirembe, so mbeera nga nina ekisuubizo kya Katonda mu mutima gwange. Olwo mbeera mugumu nti nina Kristo munda mu nze. Lwaki? Kubanga Kristo ye Kigambo. Naye Kigambo ono akola atya? Singa osoma Zabbuli ey'ekikumi mu omusanvu akanyiriri ak'okubiri agamba bw'ati nti abanunule ba Mukama boogere bwe batyo be yanunula mu mukono gw'omulabe. Haleluya! Abooluganda, Bayibuli etugamba nti abanunule b'Omukama boogere. Haleluya! Kitegeeza nti bwe mba nga ndi mulokole, bwe mba nga nzaaliddwa omulundi ogwokubiri, ekintu kye nteekeddwa okusooka okukola kwe kubikkula akamwa kange ne njogera n'akamwa kange ekigambo kya Katonda, ne nzikiriza ekigambo kya Katonda. Ekigambo kino kye nzikiriza ne njogera, awo obulamu bwange buba butandise okukyuka. Awo ntandika okufuna endowooza ey'omwoyo, ntandika okufuna obulamu, ntandika okufuna emirembe. Newankubadde ng'obulamu bw'oluganda oyinza okulaba nga bulimu obusambattuko, naye gy'okoma okuba ng'owulira ekigambo kya Katonda, n'oyogera ekigambo kya Katonda, n'okiddiŋŋana, awo okukkiriza kutandika okukula mu ggwe. Okukkiriza kuno kutandika okuba nga kumenyaamenya ne kusaanyaawo buli kimu ekibadde mu bulamu bwo nga si kya bwa Katonda. Endowooza enkyamu, okweraliikirira n'okutya, obutafuna, byonna bitandika okuba nga biggweerera nga biva mu bulamu bwo, kubanga amaanyi gali ag'okukkiriza, mwoyo w'okukkiriza amaze okuyingira mu ggwe okuyita mu kuwulira ekigambo kya Katonda, okuyita mu kukyogera n'okiddiŋŋana n'okikkiriza, n'obeera nga obeera mu ndowooza ey'omwoyo. Haleluya! Owoluganda, Mukama yeebazibwe. Buli kimu kitandika otambulira mu kkubo lyo. Owoluganda, amakubo gatandika okusumulukuka, abantu batandika okukunoonya, omukisa gwo gutandika okukunoonya, buli kimu ekikyo kitandika okudda gy'oli, kubanga munda mu ggwe mulimu mwoyo w'okukkiriza, kubanga munda mu ggwe mulimu endowooza ya Katonda. N'olwekyo okutya n'okweraliikirira bireeta endowooza enkyamu, bireeta endowooza embi, era omutima ogujjudde okweraliikirira gugenda mu buyinike. Owooluganda, njagala okuwa amawulire amalungi olwaleero nti ekigambo ekirungi ekiva mu kigambo kya Katonda kireeta amaanyi, kizzaamu amaanyi mu mutima gwe gumu, ne kireeta essanyu mu mutima gwe gumu. Owooluganda, okutya, okweraliikirira biva eri omulabe, naye amawulire amalungi gali nti ffe twanunulibwa okuva eri omulabe ono. Twanunulibwa okuva eri amaanyi g'ensi eno. Haleluya, owooluganda. N'olwekyo endowooza enkyamu, endowooza embi, okweraliikirira n'okutya biva eri omulabe Setaani, ate bireeta okusaanawo mu bulamu bwo. Naye ekigambo ekirungi ekiva eri Omukama Katonda, ekigambo ekizzaamu amaanyi ekiva mu kigambo kya Katonda, kireeta obulamu, kireeta emirembe. Obuyinike, okutya n'okweraliikirira biva eri mulabe, naye ffe twanunulibwa, twanunulibwa na musaayi okuyita mu Kristo Yesu. Haleluya! Y'ensonga lwaki bwe tusoma mu Baebbulaniya omutwe ogw'ekkumi n'essatu akanyiriri ak'okutaano agamba bw'ati, mubeerenga n'empisa mubeerenga n'empisa ey'obutaagalanga bintu bye mulina bibamalenga, kubanga ye yennyini yagamba nti sirikuleka n'akatono, so sirikwabulira n'akatono. Haleluya, owooluganda. Omukama atusuubiza n'agamba nti sirikuleka n'akatono, sirikwabulira n'akatono. Kakati Omukama Katonda bw'agamba nti sirikuleka, sirikwabulira, ategeeza nti ndi naawe essaawa 24 olunaku, ennaku 7 mu wiiki, ennaku 365 mu mwaka, ndi naawe, ndi ku lusegere lwo. Naye osobola okumulaba n'amaaso go? Nedda. Kaakati onaamukkiriza otya? Okikola na kukkiriza munda mu ggwe. Olwo ebyo Mukama by'asuubiza mu bulamu bwo ne bituukirira. Mukama waffe yeebazibwe. Oluganda, njagala kusaba naawe. Kitange ali mu ggulu, mu linnya lya Yesu Kristo Omulokozi, nkwebaza olw'okuba ng'otuyigirizza amaanyi gano era amazima gano. Kabaka wa bassekabaka, twatula n'okukkiriza kwaffe nti oli naffe, oli mu ffe, gwe kabaka wa bassekabaka, Katonda w'abakatonda. Era Mukama, tukkiriza nti wawangula okufa, wawangula omulabe Sitaani n'ebikolwa bye byonna, buli ndwadde ku musaalaba. Tukwebaza kubanga wazuukira era nga ggwe kuzuukira, era amaanyi ago ag'okuzuukira gali mu buli omu mu ffe, kabaka wa bassekabaka. Tukwebaza Kitange kubanga otuwadde mwoyo wo, oyo mwoyo aleeta emirembe, oyo mwoyo afuga mu ffe. Wa mirembe. Mwoyo wa Katonda, tukwebaza kubanga omaze okuyingira mu bulamu bwaffe, omaze okuyingira mu bulamu bw'omwana ono awuliriza ekigambo kya Katonda. Kabaka, nkwebaza era nnangirira ekigambo eky'okusumululwa eri omwana ono awuliriza mu kaseera kano. Mu linnya lya Yesu Katonda omulamu, nangirira amafuta amapya, nangirira emirembe mu bulamu bwo, nangirira obulamu obupya mu bulamu bw'omwana wa Katonda. Buli kikolwa ky'omulabe, buli nteekateeka y'omulabe ebadde mu bulamu bwo, olunaku lwaleero ekutuka mu linnya lya Yesu Katonda omulamu. Buli mbeera ebadde ey'okulemererwa, olwaleero ekomererwa ku mussalaba. Mwana wa Katonda, wanunulwa na musaayi, wanunulwa na musaayi. Buli mbeera ebadde yaleetebwa omulabe mu bulamu bwo, olwaleero ekomererwa ku mussalaba. Nyimiriza buli nteekateeka z'omulabe ezibadde mu bulamu bwo mu linnya lya Yesu Katonda omulamu. Olwaleero nnangirira nti osumuluddwa, mwana wa Katonda, mu linnya lya Yesu Katonda omulamu. Emirembe gizze gy'oli olwaleero. Buli nsimbi ze zibadde zasibibwa, olwaleero zisumululwa mu linnya lya Yesu Katonda omulamu. Buli kiwandiiko ekibadde kyakuwandiikibwako, olwaleero kisazibwamu mu linnya lya Yesu Katonda omulamu. Wanunulwa na musaayi, mwana wa Katonda. Sumululwa olwaleero, ofune eddembe ly'Omukama mu linnya lya Yesu Katonda omulamu. Eddembe lino litambula mu bulamu bwo, mu maka go, mu nsimbi zo, mu baana bo, mu b'ennyumba yo, mu linnya lya Yesu Katonda omulamu. Olunaku lwaleero amafuta ag'okusumululwa gakusseeko, amafuta ag'Omwoyo Mutuukirivu gakusseeko. Omukama Katonda asumuludde obulamu bwo. Haleluya! Mu linnya lya Yesu Katonda omulamu, amiina, amiina. Mwana wa Katonda, leka omwoyo gwo, leka omutima gwo gukkiriza ekigambo kya Katonda ky'ova okuwulira essaawa zino. Kirangirire, kiddiŋŋana emirundi n'emirundi, era okkirize nti Omukama akusumuludde mu linnya lya Yesu Katonda omulamu. Omukama abampeere nnyo omukisa. Amiina.